Yes, fa Adi TV UG mbaaniriza akadde kano. Mwasibye mutya mwenna? Muli mutya? Ngenda kubasaba mu subscribing ate munyige ne kale mba n'amawulire agaba ga trendinga okwetola eggwanga lyattu Uganda. Ekitongole kivunaanyizibwa ku mbuuka z'ennyonyi mu ggwanga ekya Civil Aviation Authority kitandise kaweefube waakyo ow'okubangula abakozi baakyo engeri gye bayinza okuwangamu, okugamba okweŋŋangamu obutyabaga wamu n'obubenje, okulaba engeri gye bayinza okubukola ki, okubuvvuunuka singa bubeera buguddewo. Ngenda kuba mbibatuusako byonna byonna. Eno bagita fa Adi TV UG. Kuno kugamba kubanga kugezesa, ebanga test, naye abasinga munnange ebintu bino abasinga bagamba, "Bane Civil Aviation, lwaki mubikola? Lwaki mubikola?" Abasinga basoose kulowooza nti oba oliawo waliwo ennyonyi oba ekyakanye ku Ntebe Airport, naye si bwe kiri, si bwe kiri. Abasinga n'omwaka ogwedde, jjukira baabikola, buli mwaka babikola nga babagezesa nti oba oliawo singa ennyonyi eba ekoze eki, eba efunye obuzibu, engeri gye bayinza okutaasaamu abantu. Byemu ku ebitrending akadde kano, naye nga ebifaananyi abasinga bisoose batabula. Munange, tewali kituuse, tewali kibi kituuse ku Entebbe Airport. Banjasi bali mu kugezesa, bali mu kugezesa, naye abasinga bagamba ne singa Civil Aviation mukyusaamukko, singa mukyusaamukko, lwaki mubikola ebintu bino? Civil Aviation yavayo negamba nti bannaye, tulina okubikola, tetuyinza butabikola, kubanga bwe lwe tubikola tuyambako abantu baffe okukola ki, okukuuma obwongo bwabwe nga buli tight. Essaawa yonna bwe kiba kituuseewo, baba bakoze ki, baba mumaze okubazigula obwongo, ekibatandikirako okukola ki, okukola. Naye nga abantu basinga bali bakola ki, bali bagamba nti oba oli awo Civil Aviation ebiveeko bino, ebirekere awo, nti ebireke, nti ebireke. Abasinga bye baali bagamba, kubanga n'omwaka oguwedde abasinga bakola ki, baavayo nga bakola ki, bagamba, "Naye tubasaba mubireke, mubireke." Civil Aviation yagamba, "Nedda, tulina okutendeka abantu baffe. Kati bwe kibeera kizibu nga tubatendese, bayinza kukiŋŋanga batya mazima ddala?" Naye nga abasinga baali bakola ki, baali bagamba kiveewo. Ekitongole kino nga kiyita mu ssekamwa amanyikiddwa nga Vianney Lujja. Vianney Lujja ye ssekamwa waabwe oba ye mwogezi waabwe. Ssekamwa waakyo oba omwogezi waabwe amanyikiddwa nga Vianney Lujja kitegeezezza, ategeezezza nti okukola okutendeka abakozi bano kimu ku bukwakkulizo obwateekebwawo ekitongole. Agamba nti abantu bangi abakola ki, abakivumirira ekikolwa kye bakola, naye agamba nti nedda, tetujja kukireka olw'ensonga nti mune tulina okukikola, nti okufuga kwegamba ono agamba, Vianney Lujja agamba nti bakiteekawo okutendeka abakozi bano kimu kwema bukwakkulizo, ku bukwakkulizo obwateekebwawo ekitongole ekifuga embuka z'ennyonyi wamu n'ebisaawe by'ennyonyi mu nsi yonna, ICAO. Okay, ekitegeeza Civil Aviation yeegamba nti bane si ffe abakiteekawo kino, nedda, ICAO, ICAO oba International Civil Aviation Organization, ICAO, jjukira yekwasaganya ebyembuusa z'ennyonyi zonna zonna okwetoola ensi yonna, be bateekawo etteeka lino. Yo ICAO yo nga yo egamba nti bambi ebiseera singa oluusi muba mubatendesa ekintu ekyo, obuzibu bwe butuukawo, sigamba nti mukola ebintu ebyo nga mwagala buzibu butuukewo, nedda, kubanga abasinga Bannayuganda bagamba, "Lwaki mubikola? Mubikola mubanga abakola ki, abaleetera obuzibu okutuukawo oba ennyonyi okukola ki, okugwa." ICAO yeegamba oba International Civil Aviation Organization egamba nti bannanga titubikola lw'ensonga eyo, nedda, teeka ICAO yayisa etteeka. Mbagambye ICAO yekwasaganya ebyembuusa oba embuuka z'ennyonyi, ekifuga kiringa kitongole ekifuga embuuka z'ennyonyi n'ebisaawe mu nsi yonna. ICAO bagiyita International Civil Aviation Organization, ICAO in short form. Munnange, byebyo ebitrending akadde kano ku social media. Mugimpereka like ate musigale nga mufollowinga updates mba nazo ziba zitambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda. Negamba nti comment section weeri awo, bakabuntira mu comment section ate osigale nga ogyekuumiddeko. Munnange, ekitongole kya Civil Aviation bwekityo kitegeeza, kigamba bannaye naffe sigamba nti twagala okukikola, wabula ICAO yasaawo etteeka nti tulina okukikola. Tulina okukikola kubanga ebisaawe by'ennyonyi byonna byonna okwetooloola ensi yonna babikola. Abasinga bagamba nti oba oli abasinga bo balowooza nti oba oli awo kubikola bino ebintu obanga ogamba asikiriza biri nti bikole ki, bituukewo ebyokukola ki, ebyokugwa ku nnyonyi. Kyova olaba abasinga bakola ki, babitya. Naye ICAO yegamba si kye twagala ekyo, ekyo si kye twagala, just tugezaako okuba nga tutendeka abantu baffe oba oli awo buzibu buba butuuse. Zigamba nti twagala buzibu butuukewo. Ate n'ekirala tteeka aba ICAO be bakola ki, be baaliteekawo. Era nga bano ekitongole kino basiimye abantu, basiimye ebitongole eby'enjawulo ebikwasizzaako UPDF, malwaliro, poliisi wamu n'ebirala okulaba nga basobodde okumaliriza omusomo guno. Gwama gubanga musomo, gubanga musomo, gubanga musomo. Ebitongole bingi nnyo ebikola ki, ebikwegattiramu bingi nnyo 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 ebikubeeramu omusomo guno. Gubaawo buli mwaka, ndowooza mujjukira n'omwaka ogw'edda gwaliwo. Ne bagamba Bannayuganda, Bannayuganda era beemulugunya nnyo ne bagamba bannaye mufa ki, Civil Aviation mufa ki, lwaki mukola ebintu ntu bwe bityo? Abasinga tekyabasanyusa. Civil Aviation era ebizzeemu naye yeegamba nti tugoberera mateeka, kubanga ICAO yagamba teyinza kuggyawo nsonga eno, teyinza kugiggyawo. Ebisaawe byonna birina okugigoberera, ebisaawe byonna byonna kw'ossa n'ababuusa ennyonyi ensi yonna balina okubigoberera. Obabeera baagala okuba nga bakola ki, babuusa ennyonyi okuvuga abantu, kubanga ICAO bagamba nti abantu abakozi bo oba abakola ku nsonga z'ennyonyi bw'oba obayisizza mu training eno oba mu musomo guno wali kyanguwa, wali kyanguwa okukola ki, okutaasa abantu. Naye ate jjukira tomutendese, obuzibu buzze, abaana atandikira ku ki, naye wano abaayo ne ka notice nti bakola bati, twabikolamu bwe tuti, ate babikolera ku airport kwennyini, wennyini wabikolera wali eri. Katugeze nnyika ne bwe obuzibu tebufunidde ku airport awo wennyini, kubanga eri ezitera obufunireyo ewalala nga si airport. Bagamba katubikole ki, katubikole ku airport kubanga okola ki wasinga tetujja kugenda ate tugende mu kibira nti ate ludda wa, kubanga tusobola kumanya nnyonyi w'egenda kukyankalanira. Kati bo baasalawo kukola ki, kubikolera ku airport. Munnange ensonga zeezo, subscribe ate onyige ne kkaadi bagita Faali TV ki. Mbeebaza ne mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugyekumirako. Comment section weeri awo bakabuntera mu comment section, tusigale nga ogyekumiddeko. ICAO yagambye nedda, temubisazaamu. Civil Aviation ebizzeemu n'ekola ki, n'ebikola. Nsonga za kugezesa, singa obuzibu buba butuuseewo ku nnyonyi, abakozi bayinza kukola batya okutaasa abantu obutafuna buzibu. Ensonga ze zitrending akadde kano. Muba nnyo okubanga mugifollowinga n'okuba nga mwasubscribinga ne munyiga ne kkade. Mubeere bulungi. Faadi TV UG, Faadi UG ne Sky TV UG. Mbaagala nnyo mwenna mweraba. Sigala ng'ogyekumiddeko, like nga commenting. Mweraba.